banange ludda waneno banange Nakato atuuka butuusi jukira Nakato musambwa asambira nga mwesigamana naye kati yani baddenga boyfriend wa Nakato ayina gwakakasa ayina gwanyonyola ye babiri Nakato ali bali awulira emboozi nkwagala sisobola nakwagala mulala kenafuna gwe ye kati nja soko mpeni haga mama ngenda kunsanga wano nawe ati nina obuzibu obumanyi babugenda banange inogenda bane bajja tusanga teri mwalazamu nange muganda unakulya mulu kwe muganda Douglas yalina okubanga managing director wa company eyo Gilaf Motion Films nze ndi mukazi nawe oli mukazi kalumbi ku face ye company erese kano kuba gym kukola kaboda kukana ye company erese ye Douglas jawa obadde okimanyi nti kuno ku nsi kwe tuwangalira era kwe tuli kakati nya si buli munno nti munno n'omwami wo ne mudda mu kweweweeta sigamba nti mukwano gwo tako n'omukono wangi nkaddemu magezi gaze anoyo si buli mukwano gwo nti mukwano gwo oluusi bwe tuwa ku byaffe bali ebisava ate batwagaliza okufa simu gange togakwata kafiri mukakano tuba mu kuyomba buyomba kakyali eri ewa soon they inspire us kakyali ku coming soon manyi bera mukaka tukasumulula ku mande yesuke ampola tonja kiramu kakata terero kiki okutandika ne mande ejja tugenda kutabuliro nga manda tugenda kawuta supu nga nga supu era anaba wachi aya si buli munno nti munno wekube mutoki yobadde okimanyi nti waliwo omuntu gwokola ekintu n'asirika naye ate era waliwo omuntu gwokola ekintu n'aga eswali zonna zitwakola okulabanga baka isi hide and seek hide and seek Queens of Bando tujja kumanya ku lwaki bakayise Queens of Bando oba hide and seek aya kalimulavu enkwe okweyagaliza obuyinza adag oba n'obwezi ikakyali ku coming soon. Leadership is not about preparation alone. To plan. What? Kawano doti oluzungu kawano Chinayu Gilaf Motion Films ye kali mitambo asirisemba sitegere aya okwogera nnyo tekuba kumanya nasirise teyejusa owulidde omuntu oyo n'omugamba ku okubonera mukwanoyo gulaba mukwateko ati goyagala omuyimbiramu sinikira muli. No way. I can't work with you. Put a ring on my finger. Wachishenga. My father's name so. Okay man. Drums and I still about that much of the video man. holding. Just see me blinking overnight customer. But your eyes will. You blink and lose. You suffer the consequence Salana. Get a full Motion Films. Chance. No mama. Kugila Motion TV. Bulimando kutandika ni sawa 2. Ngamba zili ezekawungezi mbatadde. Gilafe Studios. A mother cried. Iwamane Gilafe Motion Films. Zezu mkwezo company ezilese. But one was cursed. Gilafe Motion Films presents C. Kamaziga. Hussein Musa Ruiri Kaserizi. Company eziwulidde. Ziko. Nalwa Somalia Tracy. Yati. Tagenda kabulamu. Mwali. Kwenye giza. Tumusimira Dennis agenda kabamu nnyo. Itafichika. Tunonya ntandikwa. Ukweli utaru. Tunonya ntandikwa customer.
Hussein Musa Luyirika naye mwali. Hear my cry. Tunonya ntandikwa yako. Naye azali Sylvia talemwa. Naye mwali. tuwanyada. Talemwa Sylvia mwali. Two hearts fighting in the night. Shiba Kalungi naye agenda kaba munyo. Side by side. Shiba Kalungi naye agenda kaba munyo. Tonight. Tunonya ntandikwa kasituma mpolampola. Joyce Nasungu anaye mwali. Yongeza guufa. Yesuke. Tunonya ntandikwa yako. Kimuli Moses naye agenda kabaamu. Akachi kafirimu. Kafirimu. Kawumange Tabu. Kintu Ken Paul. Naye muno. Mwali. N'omukwano mu mutima. Bulamu jajjaawo singaawo kya bulijjo. Sadres Masika anaye mwali. Babiri alwanira. Tuli kuchina yu filimu yaffe ya wano. Muntomu. Shamira Nanteza agenda kabaamu nnyo. And destiny begin. Naye nga mulikirira Desnak Dauta. Tunonya ntandikwa yako. Akana Uganda kafa akawumange Tabu. Kamu tutandikidde wano. Kandabe. Baya kayinja. Valide. Nyongere akala. Valide kati. Tutasa nevubuka. Diri makaga abendi. Lyagala ki? Lyagala ono. Jangu wano. Wina kudduka mukaamu. Nzabadde asinga. Tosobola Kibayita ensisinkano. ze wanene ensiri zinnuma all around nga nkulonya nga sikulaba. Annyonnyola. Nakuwulidde naye lwakwadde tata yabaddewo kati ne muli Agamba ki Shanita Namakula. aba kubijja bonna buwulidde. Shanita Namakula agamba ki? Agenda Tashamane. Ate omusajja oyo yeefula nnyo omugezi yeefula nnyo omuka. Tasha Nisimire. kukyobumanya Kugamba fukira ddala ekizibu. bitomanyi. Mwana Waliwo akakasa. bose bazadde bo. Bate nga bino Basi bakuzaala. Lwaki okumalako emirembe? Wena okozimbye olinga akasikeletoni bannanga ataako ekiyenje. simanyi naye bate tuyinza nakikola. Batugenda kukolatira naye mwana gwe simanyi nakumanya bannange. Baye banteekako effuga bbi bannange oyinza ogamba bannundanga. Nkokola n'enkoko ogitaba naye negenda neeta yabannunda bulunzi. nga ndowooza baafunayo n'akawala eyo akalala. Sisobola Mbubeddamu eraliikirivu. gwe kaweko Balendooza wanga seeko nga tekaani. Bantondera gwe. agala nkwa Abalala tebajjawo mu kifo kyo. Gwe gwendabawo wekka. Akatebe kakutuuka. Olukatuulako bagwa bugwi. Misinga ndwawo okulaba. Ndwawo okulaba mwana gwe. Kyanebera nekulya nagwe notajja nenga bannangu baafunyeeyo bannangu omuntu. Yagala gwe. N'abeera batya nga gwe ng'okyalina wamu. Kati agamba yagala mujjaka. Amubbe bubbi. Njagala. betonjagala Abanja kubba. sobera wembera wubira kindi Koye bakusuza kati ogenda kunteekawa. Kasito bangu njagala ewe okusula tujja funawo. tubuke tubere Onjagala nkwagala. Mwana gwo naafuna naye tunaabera tujja funa. Nze njagala okuva ewaffe. Ewaka naye njagala ova wantama bannange wantama bannunda nga nkoko. Kasa tubeera babiri bwe tusobola okwezimba tusobola. Wammwe. njagenda wakikongo ngira nkupangisizayo tubeere eyo. Nja kufunira akazigo niwe kabaka alumu emu. Tedde. Neba naye mwana gwe bane tove mwana gwe nzonya lwage nova. Bannange ludda waneeno bannange. Nakato atuuka butuusi. Jukira Nakato musambwa. Asambira nga mwesiganga naye. Kati yani badde nga boyfriend wa Nakato. Ayina gwakakasa ayina gwannyonnyola ye babiri. Nakato ali bali awulira emboozi. Nkwagala. Sisobola nakwagala mulala kenafuna gwe. Ye kati soko mpeni haga.
Mama agenda kunsanga wano nawe ate nina obuzibu obumanyi babugenda. Bannange olina okugenda bajja tusanga. Teri mwolazaamu. Bannange. Muganda onaakulyamu olukwe muganda onaakul. Ebyadda. Nakato abawulidde. Nakato abalabye. Kunsanga wano era oluvannyuma n'agenda wabula agenze munyiivu. Zina ku masikula bakulu kasera nzija n'enkuwa mwana masikula. Mwana gwe bajja tusanga nkwagala njagala okulaba ne kati bajja tusanga mwana gwe nagamba genda mwana gwe kyokka tuyagala genda nyinda ne kakati ngende ntya mutima ate ngende ngangule simabega. Genda tunaddamu ne tulabagana bannange. Genda kale kahaga. Singa. Nasinga kwagala. Ninga nadamu nenkola bakomoni. Kati agamwagala. Gina kulaba. Kamugamba nze asinga okwagala. Kujja nange. Annyonnyola. Tujja kuddamu naye kansuke mmala okulaba kankube y'ekikono ndabe. Tebakulaba ng'ogenda. Naakuba ekikono. Wali kiriya yitawo. Kino kye bayita ekikono. Genda. Laavu eyo. Weera muno musibulira mukama. Anti oluwogana mu booti osibulani mwanange. Soko ja osibulani. Yesu ketugenda maaso na kompala mpula. Agamba ki Gatrudi. Gatrudi nagawa. Namatovu Shamira. Akwe muli tumanyi. Kwe muli mulaba tumanyi mulaba. Yesu ke. Mama wabana. Nirunga toli mu muntu. Ekibeibe ekyange. Vibe wazisudde wato olwaleero. Onoonya nga sigino. Nvuddeyo. Kolekayo nvuddeyo sibyeyo otya bulungi. Nirunga toli musanyufu. Isanyu waligabiddaani ate eryaleero. Da mu kibiina. Sente y'ekibiina bannaye bino ebibiina byaffe eby'ekikazi bannaye nafulumya awo mu kibiina sente zange nazitadde awo ku meeza sente ne bazibba. Mbadde manyi tumunju tubeeramu abantu basatu. Ate nze sisiibasiibawo kati ani yazibbye? Yandibanga muganda wo. Ono omuwala yandibeeramu engalo. Kyogamba alimu engalo. Mubbi. N'essimu oluusi n'oziteeka wantu walala. Zibadde ku mmeeza nga waliwo n'essimu. Oba weerabidde wazitadde nedda zaadde ku mmeeza we nazitadde ku mmeeza nzijjukira. Waliwo yataddeko wano. Tewali twakyaziza tewali yakyadde n'abagenyi abajja tebaliimu ngalo oyo omwana muganda we yazibbye ssente. Yazibbye ssente. Ssente yange ey'ekikazi. Kola nsobola okugira n'enkudiza kati ngenda kuddizaayo akasente awo. Kale ngenda kusasula. Ngenda mukunya. Naye byonna nye ajazisesema. Ajazisesema ajazimusesemya. Yazimize. Bannange. Mbwagenda zimusesemya yazimize. Zino ziri mitwalo 2. Omwana bannanga abba ssente kuva ddanga abba simanyanga 5 simanya mutwalo 10 5 obwo ngabba n'otaŋŋamba. Omubbi abeera mubbi tewandisirise. Saagala baawula. Sinali manyi uyukiranga. Yali atwala 2,000 5,000. Oyo yatandikira ku binusu nadda ku mpapula kati anaatwala kakadde bonna akalekaawo banne. Okaleka ku. Omuntu alina omugamba nti agundi mubbi. Era kinsusseeko. Kinsusseeko bannange kinsusseeko. Ningamba kagambe. Utabiri. Kitegeeza oguddako bw'ogyeyo akaka. Eyali abba ebinusu ekiba kati nti atabba mpapula. Makeup. Tabbe TV y'omunju ne makeup amubba. Nga teyeekolako ka makeup. Abazeta akalibala ngali ku nyumba azimba buzinji kati. Tulimba ate. Oli serious ndi serious. Omutwalo togusanga wolekawo ebi. Wotekawo 5 ku meeza tozisanga. Wolekawo omutwalo tozisanga zonna sente zoleka ku meeza tozisangawo. Wanze sagala nange. Muganda woyo banange muganda wange nga mumanyi nga omuntu omukakamu atali mubbi. Obubbi yabuyigidde kwani. Wala mukunye. Mujjeme ekituufu. Kati ngenda munyiga. Omanyi banyiga ensanja bavu. Ngenda munyiga nga simanyi na nsanja bavu. Agenda kudda ku kakadde bubiri ogenda kusanga nga ne ndio musika amatu nga nonya mu sente.
sente bwe kiba nti yazirina agenda zisesema yazimize koba tewali mbeera gy'otaddeko kansubire nti tolimba sirimba kuba ngenda omukuba emigo akakuba kibooko ku matama kuba kibooko kakuba kibooko gamba olaba olusi ne lipstick ensanga lipstick wange bannange kamuba n'omubba lipstick simanyi abatwali akalibala nga bate simanyi waagala tandika kaduuka ye ne kalibala bannange kyakya lipstick ate bana ekinumya ennyo kuba lipstick babba mungi baagala kola kaduuka kapito ndowooza ali eno yesoke ewaka mulamu kyandibanga alabawo ng'akasawo mubeera kapita wajja akasente oba oli awo kasuubulamu lipstick oluusi atwala lipstick mwennyini oba oli awo n'ateeka mu kaduuka kazimba eyo emitala toli wano ana nkunyumiza ki babiri abayitaayita nga naaka nkusanze nange tekikira tonkwatako sembere eri tondwaza ndi okuba oluye kiki ate naaka ludde okweraba bulijjo nkusubo kyokka naaka bulijjo mwana gwe nkunoonya nga sikulaba nga nkunoonya ndi musanyufu olaba ndi musanyufu oba buno ogende ne just biri byali kimanyi nti onyiize olw'okuba nti buno naga buno oneesonyiwe mbwe era tonneeraga byali byaluli lwaki naakonyiiga nga bakadde bannange naakadde bennaku zino tebakyanyiiga mwaka mulamba biri n'ebiri nsonyiwa just dali sibitegeeza yensonga lwaki waŋŋamba sidda kunaba kwetonda ddamu kwogera yensonga ate nkoze eki ntegedde ensonga ku lwaki wanneegobako ate ku lwaki gwe tomanyi kiwaaka gyokola tokimanyi ate ki simanyanga oyogera ku fulanka oba gwe wali tokimanyi fulanka wuwo kweri fulanka wange nkoze eki fulanka wamugula wa fulanka nga wange nga mumanyi ng'owange fulanka naaka wange otudde lutalo lwa mulenzi ye mulenzi lwa musajja wangi ate mbadde sikimanyi nti mweyagala wahaaga mukola biki mwewaziyaga giragira mukola biki ebyo muli ku biki ebyo wangi ate mbadde sikimanyi nti mweyagala naka waŋŋamba tosobola kwagala muntu naka nawe okimanyi kunaba kwewozaako agenda kufa naka gwe goyagala yafa naka fulanka mundekere yali afudde nga kati muli mwenna yali afudde bukyanga mwagala mutandika okweyagala nga mulaba nga akyatambula ogamba gwenjagalako yafa anti waliwo akaseera akatuuka era n'amala n'afa fulanka mwagala muntu ngamba nti mwagala fulanka mwagala bwava ku ndagaano tegeeza ati siina musaayi nekajjukira twakola endagaano amugamba nga bwe yava ku ndagaano noŋŋamba tosobola kwagala muntu yenna wanga toliyagala muntu lwansonga tosobola kwagala muntu naaka wamenya endagaano ndaba kati ogirimu oli mu kugirinyamu ŋŋamba tosobola kwagala muntu tegedde ensonga ayo yasaamanya nti oyagala fulanka ojjukira yensonga ku lwaki wanneegobako mugalula osobola okwagala fulanka jaggwe nzeka nzamanyi omwana wa kiti bwe wamwagalako n'afa tetwamuteekayo amanye fulanka nga tafa obuzibu obumanyi bannange gwe goyagala bannange yafa naye okimanyi bulungi fulanka yakafa gwakumeka bannange ali baafa naye sibaagala gwe saagala yafa fulanka akyaliwo ng'ate waŋŋamba wali obaaga buli omu wamwagala bwanjawulo kati naaka annyonnyola k'ekizibu amugamba gw'atayagala yafa kasita amukwanuli nga tamwagala ngu yafa gwayagala yalama wabireke ko bava ku ndagaano
endagaano wagimenya banna oba akozesa najambiya mwana gwe n'omusayi nga w'ogwina tetuli balongo ko kimanyi w'oyagala omuntu agamba naye ayagala alina omusaayi yali afudde ddi gwoyagala yafa bannange ye mundekere Fulanka naawe abugalo bwe twagata nnaka wansi naaka twakola endagaano ampa akagalo konna nendeeta akagalo kane tukola endagaano naaka wagala toliyagala bantu kati abantu obaagaza ki njagala nga wangamba siddamu kulabikira sitodamu oyogera bingi waneyo nogadedede siddamu simala kulabika kwe gajoli yenga oba kumbe onjagalira omwami tuwanguba wangamba siddamu kulabikira ekitegeeza tokyanjagala mbulamu tokyanjagala na mbulamu bwe sikyo nkwagala era kyovola bijjo mbadde nga nkunoonya nga njagala kwetondera nga mulamu mutabani wa kityo omujjukira mutabani wa kityo omujjukira tetwamuteekayo olw'okuba nti wali omwagala janga nkusubu ene tuketsira aya onsubu otanga wanga omulenzi aleese tagali mushida aliisi tagali mushida asiina muntu gwensinga kwagalanga gwe kuba mwana gwe naye tonyagala onvuddemu yakwagala nkwagala ge mazima nkwagala nga muganda wange gwe muganda wange gwe nnina engeri gy'oyinza okuyisaamu aba naye ekintu kya Fulanka kyo tawine Fulanka mwagala nga naye w'olina omusayi w'omwagala Fulanka nange mwagala nga bw'omwagala nange mwagala jjukira obugalo bwe twagata obugalo twakola endagaano gwe n'abantu tekyoba yali ya bugalo Fulanka oyagala waŋŋamba nti toliyagala muntu abantu obaagaza ki bannange kati olwaleero kiki ekyatuuseewo Fulanka wange Fulanka takuŋŋambanga ako sikulabanga nako na Fulanka budde ki naye ate mweraba budde ki ogamba aliko akapande akalaga nti wuwo akapande wakateekawa nze nga samusayo kapande singa teyafa dda nakatwakola endaga ogamba nti gwenjagala yafa ng'akyali mulamu ate ayaaya tamanyi na nsene biseera by'ensene anti nze nkuga nakata akaaye omulundi kati nno ŋŋenda ate nkomawo kubeera naye ate mukomawo ŋŋenda komawo nga ndi mukambwe bwe nkomawo ndi wakubeeraka kambeereko mu bulamu bw'olimu ye bwe nkomawo ndi wakubeeraka ng'omwana wewaka ŋŋenda ngenze netambula ogirengedde annange kyokka bulijjo mmanyi munnange muganda wange mannange nvuddemu mulenzi aya tugenda maaso ne filimu tuli ku kinayu firimu yaffe ya wano katuchabe Beatrice tukimanyi oli kumukutulaba mpolampola yesu ke tugenda maaso nako mpolampola jowani kano kunyumiza ki banange gwe kirabe muvubuka okwatirira ani ng'okwatirira ani ng'otogatoga mulabe tirira otogatogani ova wakati totegedde n'otuwira mulaba amalevu laba amatama noonya kiwano gali ng'olubuto lw'ekikere nja okuba oluyigwe bulijjo mpulira mu ŋŋambo nti otawanya muwala wange ate leero okukutte bulubona gwe muvubuka gwe kumbe ŋŋamba bulijjo ntuufu gwe kivubuka gwali ku muwala wange gwe kikyoyagala oyagala kya kikuleese wano buladina va ku muwala wange gwe oyagala buladina wano njagala buladina omwagaza ki tusoma naye osoma naye kwaga amalevu Fulanka bakuyitaniye Fulanka ngambako nti gwotawanya muwala wange aja simbera muyambako ku bintu bya kati mama yamulaga ati amumanyi ati okyasoma bamugamba dda osoma biki bena waka gwe mulagi tusoma fena omulagirirako ko muwaka okukyala omulagirira ki gwe kivubuka ekikulula n'amalevu gonna gasaakaidde sigoka bulijjo kasuka wana mayinja ku nyumba yange anti bulijjo nina njagala omusomesa kumusomesa kati bwote bwomuyita lwaki teyefudde omusomesa bulijjo mpulira eŋŋambo mbu yasomesa
Yazomesa Buladina. Leero okukutte lubona. Toyina kyowooza. Okukutte lubona bannange ye gwajagalira omwana. Gwanyonoonera omwana gwe. Musomje nga musomesengamu. Gwe omuvubuka bw'oti okyasoma gwe. Nsoma. Oyina kyonjagaza. Bagamba ennaku z'omubbizi baana. Bw'okisussa olwaliro lunaku olwana. Enda kutwala mu mateeka. Baadaze musomesa coaching. Yangamba. Yanga musomesenga. Omanyi mafi okubala okwo. Kumusumbu wannyo. Ye kati gwagenda okusomesa ebitabo biriwa. Ngalonsa mulabe ngalonsa omusomesa banenakani. Oba omuyizi asomesa muyizi munaba n'ekitabo. Bukiba toli musomesa. Bw'oba toyesonyiwe muwala wange. Weesonyiwe mwana wange. Kuba amateeka. Nja kutwala wa kyamaani gw'ona ndaba. Kyandibanga mpita nja okuba ggwe. Yani y'okuteera we. Okitegedde? Binyabo. Saagala kuddamu. Weesonyiwe mwana wange. Binyabo. Era ssaawa zino toddanga wano. Ye maama. Ye maama. Njagala Buladina nebi. Nembadde njakula Buladina naye. Omusomesa waliwo byamulemyawo byenjagala. Sigenda kuki. Togenda mulaba. Ng'ozze bulungi n'omunsaba n'emukuwa. Olala wona gye obulungi n'omusaakale mu mbeera ennungi nyinza omukuwa naye leero apaana tandika. Leero nyina nakugenda wa taatawo njogeremu naye. Togenda wate buli kati agamba gana mulupa. Wakitaawe togenda wa taata naawe. Otegedde? Si kwagala genda kalabe we ukabadde ki? Boluyi. Irabe. Bannange. Nkugobye toyagala genda? Nkugoba toyagala genda Wano oyina wakabanja wano. Oyina kyonjagaza. Naye ono omwana oba kuba engolo. Kuba kwa mayinja gwe wagizimba. Amabaati oganyonoonera okubako amayinja okubako peva nja okuba oluyi mulaba amaviiri ago. Oba oyagala nkuyise boluyi gwe betayikondo gwe. Abawa. Omutunuulira. Maamu nyiivu. Kadimba ki? Mwana evubuka lyonna lizze tamwogeza oluzungu. Si busungu nno. Buladina leero ajja kundaba. Mwana nakunyiiza nakwogeza oluzungu olukekereza bukekereza bannange. Douglas yalina okubanga managing director ya company eyo. Gilaf Motion Films. Nze ndi mukazi nawe oli mukazi. Kalumbi ku face. Ye company erese kano. Kuba gym kukola kaboda kukona. Ye company erese. Ye Douglas jawa. Obadde okimanyi nti kuno ku nsi kwe tuwangalira era kwe tuli. Kakati nya. Si buli munno nti munno. N'omwami wo ne mudda mu kweweweeta. Sigamba nti mukwano gwo. Tako n'omukono. Wanji nkaddemu magezi gaze. Anoyo. Si buli mukwano gwo nti mukwano gwo. Oluusi bwe tuwa ku byaffe bali ebisava ate batwagaliza okufa. Simu gange togakwata. Kafiri mukakano. Tuba mu kuyomba buyomba. Kakyali eri ewa soon. They inspire us. Kakyali ku coming zone. Manyi. Bera mukaka. Tukasumulula ku Monday. Yesuke. Ampola tonja kiramu. Kakata terero chichi. Okutandika ne Monday ejja. Tugenda kutabuliro nga manda. Tugenda kawuta supu nga nga supu era anaba wachi. Aya. Si buli munno nti munno. Wekube mutoki. Yobadde okimanyi nti waliwo omuntu gwokola ekintu n'asirika naye ate era waliwo omuntu gwokola ekintu n'aga Eswali zonna zitwakola okulabanga. Baka is hide and seek. You see me here taking one. Hide and seek. Queens of Bando. Tujja kumanya ku lwaki bakayise Queens of Bando. Oba hide and seek. Aya. Kali mulavu enkwe. Okweyagaliza obuyinza.
Adag. Ubano obwezi. Ikakyali ku coming soon. Leadership is not about preparation alone. What? Kawano. Doti oluzungu kawano. Chinayu. Gilaf Motion Films. Ye kali mitambo. Nasisemba sitegere. Aya. Okwogera nnyo tekuba kumanya. Nasirise teyejusa. Owulidde omuntu oyo n'omugamba ku. Okubonera mukwano yo. Gulaba mukwateko. Ati goyagala omuyimbiramu. Sinikira muli. No way. I can't work with you. Put a ring on my finger. Wachishenga. My father's name so. Okay man. Drums and I still about that much of the video man. holding. Just see me blinking overnight customer. But your eyes will. You blink and lose. You suffer the consequence, Salana. Get a full Motion Films. Chance. No mama. Kugila Motion TV. Bulimando kutandika ni sawa 2. Ngamba zili ezekawungezi. Mbatadde. Tamalamu luzungu. Luzungu lwange ndukekereza. Franka boya ndugu. Kensonga. Kakati aha. Luchama chama. Kulwaki ogenda nnyo ku buko. Uganda wa. Blood. Okimanyi nti kikyamu Kintuddemu. maka wina girlfriend. Ebyo genda munange maka ewali akantu munaye koyagala. Ndaba nga tebijja. Gwozungazungirayo nnyo. Bizibana neza. Akabanja bakaguzeeyo kolina. Ngudde mu kikazi. Fumite emboozi. Ate sigudde mu Nazaala. Aha. Ono. Mama nyama. Banange Nazaala. Tobe ngudde mu kikazi. Siye mutono. Nayo Ara kisinze okunswaza. Mukiwadde aga. Kiwadde aga kinazaala kyange bannange. Otu. Ebyaddala etakali dibuza okummira. Njagadde ettakalimire naye nga terindiiko. Wakoze otya? Katunuukula otya? Bino bikisooba. Owaayi. Blood. Nkubye akayinja ku bbaati maama yavuddeyo. Naye kati Nze mbadde bali nga ninda buladi naye abajja. Maama yazze ne giwunya. Ngenze ne mbagamaga azine kigaali. Aya. Kali mukujanga ambama. Nze muka. Nkubye akayinja ku bbaati. Mpulira abaayo nzija nsaatuuka. Sigudde mu maama ate ne mwaga. Ina ko manyingire jinsu. N'ekyokola kyamu. Ekisooka okukuba kwerabisa. Kubanga kati bw'okyama eno n'osangayo abo abakulu. Kati ndugu amubuulirira. Kulopa ku poliisi aloopa gw'amanyi. Amulaga ekituufu n'ekyekyamu. Nego manyi kazi. Wabula okusinga ekikyamu ekiri mu ekyo kyakola. Kati kyogenda okukola kiri kintu eki. Weewala okusa. Gakuweebwa muno. Eyo weesonyiweyo. Kubanga budde buno. Simanyi kuba akantu nga nkaagala. Kaleke. Likera okatambaala tukatambalira waabe waako. Mukazi abadde mumanyi. Bajja okutemako omutwe. Ndengani yanneetegekera. Yakugambye ati. Omwana. Bannange. Omwana tanzise ono. Mama we kwegamba alinganga yali yanneesunga edda. Asoberera. Nituuse nga amanyira okumanya. Sewagera gwe Franka bakungamba dda. Franka gwe nvira ku mwana gwange. Tani. Emyaka egyo gisomesa oli. Aya. Mugamye ensoma naye. Nkanyiza muganti ya mwana just musomesa akawa musomesa. Mugamye tusoma naye. Naga amalevu. Student abeera n'ebi. Mugamye tusoma naye. Student na amalevu golaba kijja naawe laba amalevu gonna. Kali takalimire ne gadeso akumpira. Gana tena kutuuka matu. Ngo student. Kati kola boti. Nze. Owaayi. Magezi. Gula akasimu. Naye akasimu. Gakuweebwa muno. Nene bamukwate nako. Bw'aba akwagala genda akagula akasimu kamuwe ye communicating ku simu. Toleka mu buno obuyimba bwabwe manya ringi. Ate kakasatu mugamba nti gwe bw'okuba. Kalingi Tony akajjemu akatuge. Isimu bere mu silent. Mysticoro ya bw'aba ayina akasimu. Okitegeera. Na time gy'asobola okwekweka. Nakukoona kwe gujjukira gwe tebakugaana simu. Ayogeza bukugo. Olagirira nga kiggwa. Kati singenda okukola. Bakabba akawala. Okatwa. Ekyakasimu sente tewali. Akawala ngenda kabba bubbi. Kyamu Franka. Franka kikyamu ekyo Franka. Tobba mwana wa bendi. Kubanga bajja okuyiga Franka.
abuze nigwe batebereza fast wiba kutegedde ndi kati gwayagala omwana waabwe omwana singa abula ku kyalo bajja kuyiga ate taata mukambwe okutega njogera ku bataata bana batambula n'ejjambiya ajja oteeka ejjambiya ku gaali onaamulaba kati ogenda akola oti omukazi ogenda amuleka simanya ate nga sirirwedde kuleka omukyala wuyo wamigo omuleka oba kati ate abafazaali banziika ekyomuleka kyesiraba mutwe gwange omuwala agenze ku luzi oba agenze ku kyaki nazikuna bakyala ffe twabasanganga ku kyaki abakazi banaku zino tebakyasaba baziba ku tikitooko kusanda era ku tikitooko sibe balina bu wifi kizibu ekiri tebakyasaba amba muzeeyi oli zaakyala ne bayibuli mu simu agiteekamu era tagiraba abakubu game kagaali ke kugendako jambi oba agiwaka kiba kifaananyi oli muzeeyi mutimbuka agenda bayibuli mu simu singo oli muzeeyi muzibu siku oba owedde naye kati amugamba weesonyiwa omwana naye nakyakala nyayi bwe kiba nti omwagala togenda waabwe kola bwe tuti taata we mukambwe ajja okutemako omutwe nkitegedde oli wa majambiya obeerewo kati osooka olaazeemu obala embeera kubanga basobola sukustadinga embeera okitegeera kunoonya kati bwe biba ebizibu eyo twala omwana w'abendi onkoonako nze naye embeera bwewunya nga bwe tuba bwe giwunya awo tutya nkubira nja kuyirawo omubiri ekitegeera omuwala esimu negula akasimu omuwala sinanga gye muguliramu simu twateekawo koodi yaffe gye tuyinza okwefunamu okitegeera ate badde yeesubyeko koodi tayagala kusaasaanya kuba akayinja kasinga essimu kuba entuuka ali ewaawe nekanyuga akayinja ku bbaati omuwala avaayo ate engule ya time akayinja we kali kaweere londa kalonde kakayinja akasooka ekitegeera kapito kayinja ngenda na buyinja bwange bakulubaekitegeera ne maama lero nabakiikoza nnagi ayayayayaya ku tiktok omanyisa oyo omuntu bakwekaza neno maama siye mutono ebyadda tegundiimu kati kola booti kola kyonna sobola gulira omukazi esimu ate banamukwata nayo byonna byogere byonna bikole naye funa essimu ekyonkedde okimanyi ggwe bwe mwana nze nkubuulire naye bulaaza weebereremu ebyaddala tukyakwagala bajja okutemako omutwe muzeeyi bamugambye ate nkyasula nkugambye oli okimanyi agenze n'agamba nti agenda kundupa wa taata akwatirawo kagambiyawo taata w'omwala oyo nga mumanyi mukama nange ndokola olaba wagende wakitaawo ne giwunya nkubirako kasimu eramba yange ogiina bwe babiganye wano tusobola okufuna ne connectinga ku babaratha bange bali mu town simanyi nakumanya kati amuwa pulaani era amulaga nti waalimu byonna mbuli ngeri omuzeeyi kaweddemu ekyalo bwe kigaana jagenda afazaali mu kibuga sobola okugoba ate mu kibuga ngendayo nakaana kaawe teziriiko atambula ne jambi asibye ku kagaali bakazi agayulika sezaalawo nga mukambwe oyo oli alina wayo otali teyeerabira jambiya buli wabaalaga enzirayo mu kibuga kati ate mu mbeera eno ajja gikwata bukwasa avuga eggaali mu kibuga kyali kyagaana lwebi naye naye era akawala laza ne mu kibuga ntyayo nina akaana ke nayagala kaali kakyeyamaani eyo bajja kutemerewa mwoyo omuzeeyi tomumanyi zaakyala ebyaddala nza okwewogomako ne weeba wiiki eje ebyaddala ndi wakukweka kati agamba anoonya kati ate ew'okwekweka nabikole okukweka asobola okukweka mu makaago naye ngenda kwebuuza mwakikolanga mumwakikolanga mutya ayi ffe twali bagezi basabanga twali bagezi sanganga ku kyaki ekitegeera naye kati gwe ate ffe twagera twogeranga n'abazadde bulungi nnyo tewalingawo shida ya duniani ebituuse omutwalewo nkikana ggweramu ebyo kati bagenda ngenda kabba akaana simanyi kati ono budde oba abuulirira ki naye nga ngenda kabba ate no bekibu obadde agezaako mwa ideas kuba te bwateekeddwa okukola nange naye nkubulire ganeesibye naye ono ekiri mutwe gwe kiri kimu kyakubbayo kaana kabendi no kitegere onkubirako naye nkubira nga giwunye akaana kabendi tokabbayo bubbi ekyo kibi ekitegeera kale bulaadi kale bulaadi kale ddala tokabbaye singa tuba mwana wawe sijja mubba akuba justira kirowoozo kiri ekyokabba aya
Yes, okay. Njagala kuzanya kina Uganda. Ankoze ntya. Esimu eri 0700 5582228. Wanji 0700 5582228. Yes, okay. Tasha Mane, Tasha Nsimire, Gatradi Nagawa, Shanita Namatovu, Shanita Namakula. Amwe bali kulaba. Katushabe Beatrice. Koga sene Joani. Ariela Wamala Taba Sem. Yes, okay. Tunadama mulundi omundi abankumire. Haitsila badama saw the video just me blinking overnight. Customer, you blink allows. Put a ring on my finger. Said my father's name so proud. Drums in ululation. All the neighbors such a crowd. But your eyes were on another while you held me in that dance. I was slow cooking my future. You were seasoning your chance. Now my mother will not meet my eyes. Says a wife must learn to stay. But every night your silence burns hotter than the words you never say. Red pepper on my tongue, on my tears, on my pillow. Your red pepper in this part of a love that turned bitter and yellow. You gave me fire, then you left me to remember. Now every promise tastes like red pepper. Oh, red pepper. You come home smelling of laughter, cheap cologne and foreign hands. Say the world is full of trouble as you hide your wedding band. Our photo on the dresser. Douglas yalina okubanga managing director wa company eyo. Gilaf Motion Films. Nze ndi mukazi nawe oli mukazi. Kalumbi ku face. Ye company erese kano. Kuba gym, kukola kaboda kukona. Ye company erese. Ye Douglas jawa. Obadde okimanyi nti kuno ku nsi kwe tuwangalira era kwe tuli. Kakati nya. Si buli munno nti munno. N'omwami wo ne mudda mu kweweweeta. Sigamba nti mukwano gwo. Tako n'omukono. Wanji nkaddemu magezi gaze. Anoyo. Si buli mukwano gwo nti mukwano gwo. Oluusi bwe tuwa ku byaffe bali ebisava ate batwagaliza okufa. Simu gange togakwata. Kafiri mukakano. Tuba mu kuyomba buyomba. Kakyali eri ewa soon. They inspire us. Kakyali ku coming soon. Manyi. Bera mukaka. Tukasumulula ku Monday. Yes, okay. Ampola tonja kiramu. Kakata terero chichi. Okutandika ne Monday ejja. Tugenda kutabuliro nga manda. Tugenda kawuta supu nga nga supu era anaba wachi. Aya. Si buli munno nti munno. Wekube mutoki. Yo badro kimanyi nti waliwo omuntu gwokola ekintu n'asirika naye atera waliwo omuntu gwokola ekintu n'aga Eswali zonna zitwakola okulabanga. Baka is hide and seek. You see me here, take a walk. Hide and seek. Queens of Bando. Tujja kumanya ku lwaki bakayise Queens of Bando. Oba hide and seek. Aya. Kali mulavu enkwe. Okweyagaliza obuyinza. Adag. Oba n'obwenzi. Ikakyali ku coming soon. Leadership is not about preparation alone.
What? Kawanu. Doti oluzungu kawanu. Chinayu. Gilaf Motion Films. Ye kali mitambo. Nasirise sitegere. Aya. Okwogera nnyo tekuba kumanya. Nasirise teyejusa. Owulidde omuntu oyo n'omugamba ku. Okubonera mukwano yo. Gulaba mukwateko. Ati goyagala omuyimbiramu. Sinikira muli. No way. I can't work with you. Put a ring on my finger. Wachishenga. My father's name so. Okuman. Drums and I celebrate my son the video man. Just me blinking overnight customer. But your eyes will. You blink and lose. You suffer the consequence, Salan. Get a full Motion Films. Chance. No mama. Kugila Motion TV. Bulimando kutandika ni sawa 2. Ngamba zili zikawungezi. Mbatadde.